muje baleko mukadde. Kamulye, nze kulya bakadde be wamwe. Nsaba kunsonyiwa munnanyo. Nsaba kunsonyiwa mukadde. Naganya okumpita mukadde. Munnange nsaba kundagirirako. Ayasami. Yesu. Jola katomanyi. Amanyi yo naye lwako. Tegenda teki. Nedda. Ekubo naliera bida sija. Eriragawa. Eriragawa. Ewa mukadde nzera. Jeba kuzala. Bantumye yo butumi. Ani akutumye. Mukadde kyeswa okuverye Kamilampango yansindi sense je. Nina obubaka bwe. Kati osubira ngenda kulagirirayo bwere. Munnaereka naawe. Atendeke kigenda ate kiki. Kanzine ne kumi. Anedda. Nkoleyo ntya, nkole ntya. Tokimanyi. Kirira munsawo kwate mwekyejo. Yesu. Kyebiri ate kiki. Onsedde nnyo naawe. Nsalira ako. Tambula genda. Oba nkusedde. Anedda. Nkusedde. Nsalira ako. Nkusalireko. Kali. Mpe mrija sabuni ejo. Kankuwe. Yangu wano mine yoko. Yangu wa. Zizi no. Ya kanzi tia kena hatu marano ungu ambulaku. Wafuka ina kuzinomuli babi. Mwinzo zijimpa no mano ntukare no uswala ngangulagi. Kunze nani ya niyabia mungu. Kikuwe mubi. Kali. Kati nomba nyame banda gizireko. Eri okube ilikiri olilaba. Ndilaba maa. Uguli omuti. Gendo mago magachi. Kino nyoku nziba. Ate yiche kuba lili yato yeno olingi. Temuli matoke gonaga aweddemu. Kali nyabu. Chae, ya riskoto. Gwe sebo, gwe mfubuka. Komao. Komao, tojango ya yana. Kino chengu gamba, chiyamba gwe. So sinzi. Chitia. Ate gwe chifunamu. Chidua. Chitia, tuma inche wako zemu shoka. Kwata mwusao mpese. Jesu! Nera ansa sule. Abati ya kala genda, ate kiyamba, zikenda. Na imu kadeblishimwe chocha senti. Kati genda, tonko ya genda. Kali nyamba, nyamba, mkole yomeka. My lord, are you wonder? Abwe danga wampito umukade. Kwa yengu miyazo. Na hata ambuza vigero okuda. Kati mvira. Kali zizino. Na yu mtuwelao mnyigiramu kali nenguwa yesa. Nga mnyigiramu nze kuzala. Sina change. Data nzingira kuwa change. Kati jolaga. Continue. Ya fada. Kwa muzika. Echi. Era bobo inacho ununa ugenda ngo manyi. Obo inacho banja. Ugenda ngo manyi ya fada. Echo cho wandi ngambye kuntandi kwa za izo kundi ya kosete za ngizo nina. Siku gambi. Kati. Kali bampe balansi wa. Ani go manyi. Balansi wa. Yongera emirala byonna toyogera kusenga njya kukutema muka onziba mukadde ndira